Hajjat Kuluthum ne Akram we byo bino bikabya byandibeera nga bonna ngenda kubanga nga kuwa mpozi ate amawulire amalala ngenda kuba nkutuusaako etteeka lya biseera bidda ne akaaye mpozi ebya palaso bibi ekivulu ssaawa yonna kyandibeera nga lutalo olwerere ngenda kuba n'obutambi omukuwa ekyokuba ali ya miskini kibizadde ngenda kuba gonna nga kuwa naye nga gwe atanaakubeera nga aswibinga n'obuwombefu obwo kitala kubeera nga okoona kadesa kolaika eyo gituwe mpozi ate vidiyo zaffe zisobola okubeera nga zeeyongerayo nga kambere nga nkutandikira mpozi ku mawulire agamu naffe amanyiddwa nga Akram onono nga yo Hajjat Kuluthum onono ali maziga meereere kigambibwa nti Kuluthum yagenze maaso n'abeera nga amukyawa Akram afulumiza akatambi ngenda kuba nkakuwa maaso awo ng'ali maziga meereere kinajjukira mabega kaawo bano baagenda mu maaso ne babeera nga bagattibwa mu mpeta obanga bawoowebwa ng'abasiraamu we bakiyita naye tekinaakubeera nga kimala wadde n'omwaka entabwe neeva ku ki onono yagenze maaso n'abeera nga ayanjula omukyala omulala ng'era nga ntegeeza mwana mulenzi Akram ekyanyiziza nnyo Kuluthum era wenjogera bino Kuluthum tanaakubeera nga abeerako kyagenda maaso n'okubeera nga ayogera newakubadde ye mwana mulenzi Akram akyatulukuka maziga mwerere tugenda kuba tulawa gye biggwera kuchoba okola beera nga weekuumira mpozi ku mukutu nja kubanga nkuwa buli kasavu kanyama nga olaba katambi awo mpozi mwana mulenzi Akram weyabadde ayanjula mpozi ate mukyala Akram wuuyo katini nga akaaba agajjulujjulu ewa Akram nga nate tuvudde yibiddeni akaayo wano ne president wa America kino kiddiridde mpozi Uganda okubeera nga tadde kuteeka eryabali byebisiyaga era nga kati musango gwennyini okusanga nga ogezaako okubeera ng'oli ebisiyaga oba ng'obipromotinga kino jjukira nti olunaku olweggulo 109 era nga y'onoomwogezi mpozi w'ekibinda kiri ekya MK yaddukidde mu kkooti n'abeera nate mpozi nga aliwakanya bino no bijjidde nga ye speaker wa paalamenti nga amanyiddwa nga nitamongi era nga ne visa ze ezimu zaage zimaaso n'okubeera nga nate zisalwamu bino nno katula bigenda kuggwalawa era bireka wa Uganda eno siikulwiseeyo nate kambere nga nkuwa amawulire agakwata ku palaso bunkenke wennyini eri mu bawagizi be ssaako ne palaso ye kennyini era wenjogera bino ye amaze okubeera nga yeetondera alien skin kino kiddiridde olunaku olweggulo ng'emwategedde wonna nti palaso yagenze maaso nate n'abeera nga ayisaamu mpozi alien skin MP wabula kino tekyasanyusizza bawagizi ba alien skin era wenjogera essaawa zino beewera nkolokooto okubeera nga we basangira palaso bandibeera nga bamuyisa obanga bakola revenge bino nno ekinajjukira nti palaso ayinayo ekivulu kyeyagenda maaso n'atuuma love concert era nga wenjogera bino mu bitundu ebisinga abawagizi oyo batandise dda okubeera nga nate bajjayo ebipande bya palaso nga balaga obutali bumativu okubeera nga babakoonedde mpozi bo gwe bayita omubanda waabwe amanyiddwa nga alien skin bigenda kuba biggwera wa naffe tetumanyi naye mu maaso awo kambere nga nkutuusaako akatambi ate olabe kiki alien skin yayogeddeko ki ate mpozi n'abagezaako okubeera nga batimbulayo ebipande ina kugamba kakonsatiko ogwo musawo guli mu kkooti y'abantu boyi ogenda kuvayo wetondera abantu 5 baboyi mwena abanwaniddeko mwana abikyaka abiite muzikiza mwana tetugenda kukkiriza budongo tulabisa ate bw'olaba nga empologoma ng'erya munno togiwagira nti wuuye mulidde bulungi gwe manya empologoma eyo bw'emalawo oli eyinza okubedda ku ggwe okitegeera kati ze bonna abanwaniddeko bakyali banga abageto mwana temuzikiza big up on yourself bano badogo bwe bakuba inofuna obwenkanya nze ndi fit ate gwe bulaza okola ki anko palaso abasajja banyiivu baali ena basajja banyiivu palaso okubuga otongo kya mukama waffe engala akabuko tekaliyo nkajjeyo tebakulimba tebakulimba ankopira festival evuddeyo akitegedde ankobalisagamba yasambatugende bubwo obupundi bwe bwona obupapajo
Nobody say. Palaso, a chief Urucha of the Ota. Abasaja was Pangu de Palaso. Palaso. Palaso, Kakasa, the way I'm in Yuba Moka. Ekyo kibayita okugalinnya gye gava yebajjo kiriya process era nga wayita onono nga y'omu ku bategesi ab'ebivulu ab'amaanyi bambi anyiga biwundu alina ekirwadde ekyamutuuseeko kitannaba kubeera nga kitegereka kirwadde ki era nga wanjogera bino ali mu ddwaliro agenda kubeera nga afuna obujjanjabi bambi bajjo tukusabira ate obeere nga osukka bulungi munnaffe nno nnyini ddala Bio ebya misa akisema kula okuva n'ategeeza nga oyamaze okubeera ng'akkiriza omusayi mpozi nejjo stede bikyayogeza bangi obwama naye ngenda kuba nga nkomawo gonna nga kuwe nga mmaze okugafuna obulungi omanyi ffe tuba tetwagala kuba ngulire ekyalimu okubuusabuusa nkwagaza birungi byereere tusinkane omu vidiyo eddako bye.